Sebowa Mugonza amanya ga matufu ye Jojo Both Sebowa Mugonza eranga erinyo Both erinya lya kidama abasibuka mu district ye Tororo yazalibwa abagenzi Yonasan Ochulo ne Namukwa ya Catherine ku kyalo kya Bugga Ekalwe eba munanika mu district ye Luwero mu mwaka gwa 1996 Erinya Sebowa nalyo kitaawe ye yalimuwa oluvannyuma lw'okukyusa erinnya n'ayingira ekika ky'emmamba ate erya Mugonza yalifuna amaze okuyingira ebidongo mu kibiina ekya Peking First Stack ekyali kikulirwa Kasajja and Sons era nga Mugonza lyava ku ngeri gye yagonzangamu eddoboozi n'ekiwato Teyasoma kugenda wala era yakoma mu P1A okusoma bwe kwagaana yagende gango era eno gye yatandikira okuyimba yeebajjira endongo era eno gye yatambulanga nayo ng'agirejjesa nga bw'ayimbiramu abantu ebbanga nga liyiseewo yasalawo okuyingira ekibuga Kampala n'atuukira ewa mukulu we Nabitaka Catherine ekitintale gye yali yafumbirwa wadde ng'ali abeera kitintale yasigala akyalejjesa endongo awo nno we yafunira omukisa n'afuna omuzira kisa eyamutuusa ewa Kasajja and Sons mu kibiina ekya Peking First Stack era yafulumizaayo ennyimba nga abakazi mpulukutu za musota abawala ba leero Abawala balero kikyo kibatuseko okwesubya ebitone ebyabatonderwa Katonda be yali atonda omuntu yamugamba atya yamuwa ekirabo ekitagambika Abawala bantumidde Nze bwe mba ndaba wamma bawala batusinza bavubuka abaleero tulemeddwa okuyamba Amata tuneeguli ennyaba tuzaala ate sigala yekkojja kitafiika sisi Amaka agaladde asiika obulamu Balanga abanoonya emirimu Bade mbasabye munoonye emirala Okuyimba temuli ssente Ujja kongo obuze ebyuma Neewuunya baganda wange abalala Bali bulungi kuba bagisuula endongo Beekibaginya enkumbi Naye nzaani akolera ebbanga Era twalina nge Biri nnoonya olumanyikiddwa ennyo ng'akamasu kankutte Yebino wabitegedde wakali ga kasimoni kazadde akawewo biri nnoonya ekitundu ekyokubiri tuli akamasu kankwata nengwa kagogwa nebatunda ebisiiwa safuna lubiya kiimuluunangudde mu mugongo siyane kitegge kakani nkoze nja byeyu na mugagga mega tulayiva okusingula mmoloka dakiika bbiri nga ndi ku mulyango gwa mega wabula samusanga y'omangu kwe kujukira mulirwana mubuuze gyagenze Sibalimba obusungu mwakwata nze okubuuza kwe mbuuza nga yabutuse mpatama Olw'obusungu ne mmwokya oluyi erinnyo lye n'eriiso ne bikuba ku bbaayi Ndowooza bampitambula lw'engeri gye nnali nswakidde obusungu bw'ekkwano Mbonyeebonye n'abakazi Bakazi kanjira mbawummola mubi ndibangatusinza ndibabuwe Battanga bakazi abanja n'alamugira mulaza mubi ndibangatusinza ndibabuulira Mpulidde Kamenya, Nasuna, Ogutateganya, n'endala nnyingi. George Sebowa Mugonza bwe yava mu Peking First Stack yeegatta ku bazira gita singers ey'omulongo kato sekandi mu 1996. Wabula, mu kibiina kino teyamalamu bbanga ddene era teyafulumizaamu luyimba lwonna kubanga yali akayingira olumbe ne lumuteeka ku ttaka paka lwe yazibwayo ewaabwe mu kyalo. Omulundi gwe yasemba okugenda mu kibuga yali agenze kubanja Kasajja sente ze era nga we yagendera kigambibwa mbu yali yeesibye essuuka kuba yali takyalina ngoye ng'awolekeddwako omwana wa muganda we bwe baatuuka ewa Kasajja ne bagamba Sebowa Mugonza aleme kugenda mu kibuga kubanga yali alabika bubi n'okwesiba essuuka era bwe batyo baamugulira emmere kw'ossa ne mutabani we gwe yali atambudde naye amanyikiddwa nga Kiryowa Fred olwo nno ne bamufunira engoye ne sente z'entambula okudda mu kyalo ne babagamba nti sente ze yali abanja bajja zimuweereza mu kyalo ebyembi George Sebowa Mugonza yafanga wakayitawo ssabbiiti bbiri zokka nga yaakava mu kibuga Kampala era nga yalina mu nnyumba ya ssubi kaliofiiriddwa baganda bange nensaasira nnyabaale na kasaayi
bali muzise bona bafute ndaba bwasenga wali abagumba nanga sigaddewo ndi kakabuuza tuli wanju balwagwe erifuna omusujja neyongera mpola mpola okukoka obaana baliga neesulako omuli obululu olumbe teruwulira singa ndugamba terulinda kumala okuzimba kigambibwa nti olunaku lwe yafa waaliwo abayimbi b'akadongokamu abaali bakoledde mu kitundu awo era abo be baasobola okumuziikako kubanga teri muyimbi mulala yava mu kibuga Kampala kugenda kuziika muyimbi munnaabwe era mbu ne be yali abanja n'okutuusa kati tebaweerezanga ssente ze yali ababanja. Jojo Both Sebowa Mugonza yafa ku myaka 30 era ng'aleka abaana babiri okuli Nsubuga ng'ono yagenda ne maama we nga bamaze okuziika era n'okutuusa kati famire teddangamu kumulabako. Ate omwana owookubiri ye Nabitaka Joyce ng'ono awangaalira kitintale mu Kampala ng'ono yazaalibwa omukyala Ndagire Jojo Sebowa Mugonza gwe yayimbamu oluyimba olw'abakazi mpulukutu za musota. Olwaleero nasuze ntudde busungu bwa muyimba tumusookera ku mutwe Ndagire kyakoze wange kyetaaga kuteeka ku lutitte n'olabako Mugonza kanyumya emboozi kozi wanjuba yanasalako. Emboozi eno ekwata ku Jojo Sebowa Mugonza yakuŋŋaanyizibwa Muzungu David ow'emboozi y'akadongokamu. Matafaali g'emulagye faaza yagaganye kundagakuba ntamidde gonna ne gakyama gye bino wabitegedde bakali g'akasimooni kazadde akawewo.